ndoza java ava bwayise kati eyowe naye era tanaba tuli badde kulwana. Alikumpi. Uyo kati agenze. Malawi nnobe no yakuba pengo. Bajja bafuga emigo. Uyo toyereje. Astola batoya maze. Uli. Ajambuse. Oda birabe. Aha, bizimala kuyita wezonna. Omukulu amala genda. Andi kati nabo bamadi nti kasteri egenda mobile ekyo kinene ekyo. You can go na ezi chaja. Aziweddeyo ndowooza. Aba abantu banyivu kati abo bakutomera n'okutomera. Obalaba banyivu. Banyivu. Bambi, Wanda, nisi yonna basiba motoka.